Ya, tubaniriza abanyabo ne basebo mwe naba tulaba. Ngabuli jo mwereza wero mtestes omwanjizi wa program. Manye dembelyo wano ku BMTV Africa, the number one television in Africa and the whole world. Post na radio baganda South Africa. Omwanjizi wero mtestes njali musajja wa bene kizomazo AKA SEJUSA organ. Mabega we mizindalo kulutimbe gagadde okubanga tuchinyonyogera eranga tuchikwasaganya mpozi waliwa maulire agayitinganye erensi onna yabadde galaba agono musajjo omuzinyi walingala Koffi Olomoide omukongo oyo omuzinyi walingala abo bamwambala bitenji ensonzo bamanya sajja bali nyo bwennyanja ne yakubye omukubazinyi be adamu gambo osikule migugu aye kunyana bomugere kumbe kamera zimulaba akwe airport we yabadde era yabadde akatuka kwe airportinga ne sheja daine Kenya yasobose kubayo abalwanyizi b'eddembe kayingo abalwanyi b'eddembe ly'abakazi basobodde okubanga bamukwata ne bamugalira era ne bamudipotinga mu ggwanga lya Congo nasobola okubanga agenda kuba awere nemba n'emisango gy'okutulugunywa omukozi era n'ekyokutulugunya eddembe ly'abakazi okulaba nga alirinnyirira baneeka n'abakazi abakazi batukawe bannyaffe tebakyakubwa kitegera buladi gwe bw'obanga gy'oli okyalinayo essuubi erikuba omukazi bantu babe baganda bafe abamu baba tikudde oli yazze n'emmotoka omukazi yamufuna ku speedi awo era omukazi yagenze ku speedi yazze omukazi yagenze n'ebintu awo kitegeera siraje eguma ebintu byo twakitegedde nti omukazi yabituteyadde wamugjayo eribulo mu bbaala naye bwe biba big up abagagga mwena mugagga donipo yakava mukomera awo empalana yaliwo naye bwe biba ensonga tujja kuba tumuleeta omugagga asobole okubanga akunyonyola engeri gye bamukwatamu naye nga big up tovaawo ku radio abaganda South Africa BMTV number one television the whole world even Africa tujja kuba tukuleetera ebigambo ebirala nkyali muweereza omusajja wa Kabaka Kizomazi AKA SEJUSA organ emabega w'emizi.